kungula mugabo utikide. Ne. Siova Seed Uganda Limited. Emanyikiddwa ennyo nga East African Seed Uganda Limited. Ekutuusaako ensigo ez'embalo omulembe. Basange ku Bombo Road. Kukyambuka ku Kawempe Muslim. Oba mu Container Village. Mu Farmers Mall Building. Omwaliro ogusooka. Edduuka namba ML3. Oluvannyuma lw'okuyisa mitendera egigoberera okulabira ennimiro y'ennyaanya n'eddagala eryeyambisibwa. Leero Dawudi Kisoma, omulimisa omukugofuwa mu kampuni y'ensigo eya Siova Seed Company Uganda Limited akwanjulidde engeri gy'olina okukungulamu ennyaanya okumala kumpi emyezi esatu. Era bw'oba ng'oddaabiriza bulungi, bw'otandika olwaleero okukungula, ennyaanya ojja ginogerako wakati w'emyezi ebiri ku myezi esatu n'ekitundu. Ngoli kunyanya okola ki? Onoga. Bw'oba otambudde omukugu waffe ono mu bbanga lya nnaku 65 obeera otandise okukungula ennyaanya, kyokka obeera olina okulondoola obulungi ennimiro buli wiiki okutuuka ku makungula. Gw'alabiridde obulungi ennimiro nga bwaza kulambika, ojja kunoga ennyaanya buli luvannyuma lwa wiiki nga kisinziira ku mbeera y'obudde oba engeri. Joseph Kirira. Bwe tuba tutandise okukungula olwaleero nga ye wiiki 1, every after 6 days, mu budde bw'omusana, mu budde bw'enkuba, every after 5 days tujja kuba tukungula. Okusinza ku Kisoma, omulimi muyiika asobola okukungula ttani eziri wakati wa 2-3.5, era bw'oba otambudde n'abasiyova bakuwa amagezi okulima mu kiseera nga wonaakungulira akatale weekali. Addaabiriza maximumly ojja kufuna ttani 3.5, ojja kufuna kilo 3.5 zezo ttani 3.5. Kati bwe tudda ku banaffe abapulaay ekemu egenda tuwa pulaay okuva lw'otandika okuginoga paka lw'omaliriza, wakati wa pulaay 10 ku pulaay 13. Soma akubuuliddemu ku ngeri gy'ofuna mu nnyaanya okusinza ku ssente z'otaddemu n'ez'osuubira okufunamu oluvannyuma lw'ennaku 65. Pulaay yaffe bw'oba nga maketi wakisoma bulungi era ng'okikoze nga bwe nkubalidde, ojja kwesanga nti maketi etuuse nga pulaay emu akatono ennyo ku nnimiro yo ng'omuntu avuze katugeze okuva e Nairobi oba okuva e Nakasero oba okuva e Kalero n'ajja ku nnimiro, katubalire ku mitwalo rafula 30 buli pulaay etya endala. Tugambye mu eka nti omulimu ojatandika ne pulaay nga 10 ku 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 10 ku
olusose paka ku nobo olukoze ki olusembye ply 10 mu 10 bozi time zinga munga buli ply ya mitwalo asatu tuba ngo kadenga makumi asatu mu busatu nokweyongerayo kyoka kula buddo butamala gali manyanya olokubola byazirima dikinzo okweta myobulimi olubula lya katale nebbe etali nnonje okujjako nga yobuzza kuba kugu bwe tuba tulima tuba la katale akatale kenyanya okumpa sente nyingi waliwo ne ply wetu kanga ply emu je bagula emitwala asatu mu budde bwa scarcity bali jigula emitwala ebiri mu budde ngenyanya ki nyingi kiba kitegeeza nti banobo nabe bali kugula ke emitwala ebiri tebali na calculation ya kachi ya katale omulundi oguddako omukugona agenda kwanjulira ekirime kya watermelon Ismail Nsubuga ya kusake digwe no kulabu kede TV.